Oluvanyuma lwa pulezidenti w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu okutokoma kw'omugambo ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba ku mubaka w'emiti ya South Richard Lumu ku nsonga gye yaleese mu ssetteeserezo w'eggwanga eyatudde eggulu ssabbiiti ewedde ku kulondebwa kwa loopu, omubaka Lumu azizza omuliro. Ono akiikidde Kyagulanyi Ssentamu ensingo olw'ebigambo bye yayogedde nti teyandibadde ye. Namulabye Kasanda nga njogeddeko ebigambo bingi, naye nze obusiwe bulamu bwange sitera nnyo kwogera ku bantu. Mukama wange Kyagulanyi, okusooka nze ewaffe nze nakuba ebifaananyi bye, nze nanoonya akalulu ke, nze nakola buli kimu. Atampadde ennusu n'egyo byonna nze nabyekolera. Naye waaliwo ne Museveni, naye nze n'ensalawo n'empagira ye. Waaliwo ne Maawo, naye n'ensalawo n'empagira ye, ate nga si wa kibiina kyange. Era abantu nze nasooka obbatwala ewuwe magere. Kati bw'aba mu mutima gwe alaba nti nze siri wa opposition kubanga ndeese ekiteeso ekitakwatagana na byalowooza. Musajja mukatuli kinganze agende mu sakalamentu asabe Mukama Katonda ajja mubikkulira bulungi obwongo amulage abantu abatuufu. Omubaka agamba nti okwawukana mu ndowooza n'omuntu si musango, kale ng'alina okuleka abantu beerowooleze. Okuba nti ekirowoozo kyange tekifaanana na kikye si musango. Era kino nakyo njagala kubanga gwe mumbuuzizaako nkimugambe nti akkiriza abantu beerowooleze. Bw'anaaba nga takkiriza bantu kwerowooleza, ajja kubeera nabo nga naye tebamubuulira mazima. Nakati kamubuulire, abantu ababaka ba paalamenti bali wano nga ba Nuupu naye nga tebamwagalira ddala, nga teba Nuupu naye batya okumugamba bo bamunoonyaako kimu, tufuna tutya kaadi tugende tuwangule. Naye nga bwe mudda mu kisenge wano bye bamwogerera binene, mubuulidde amazima. Ate mubuulidde nze ndi kojjaawe, mubuulidde nga kojjaawe. Kye yandibadde akola, yandibadde ankubira y'akasimu n'angamba kojja, lwaki wagambye bw'oti ne bw'oti ne bw'oti. Ono agamba nti olw'okuba nti abantu bamutya nnyo tebamubuulira kituufu ekintu eky'obulabe eri obukulembeze bwe. Abantu batya bamutya nnyo ekiyitiridde nti kaakati okujja obuzima maaso ge balaba kwegamba tebasobola na kwogera mazima. Kaakati omuntu ayogera amazima bulijjo ensi esooka mmutwala bubi, naye mudda batandika okugamba nti gundi oli yali wa mazima. Reaction ebaddewo enneewuunyisizza nnyo. Singa tubadde mu gavumenti, singa ndiko omutwe, singa tebaagugyeko, singa kati bamunoonya mugandu omutwe gw'oli gwo twagumazi twagugyeko. Tugende mpola, tutambule mpola, tutambule nga tumanyi gye tulaga. Bwe tunaabipapiramu tujja kudda mu byabeesige, tudde mu byabasemwogerere ffenna bituleme. Omubaka ayongedde okulya mu ttama nti ye tagenda kukkiriza kumutegeerera na kutiisibwatiisibwa. Naye sigenda kukkiriza muntu eno Museveni annyigirize n'eno bendi nabo bannyigirize, ekyo sigenda kukikkiriza. Nze njagala neerowooleze ng'ebirowoozo byange bwe biri. Bw'oba owulira ntomatidde na ndowooza yange tekinvumya, tekinsindikirwa mbwa, sima baziyita mbwa. Waliwo abantu kati bakkiriza babayita mbwa era bwe bakusindikira bajjanga buno obuwa bw'omukyalo obuliko enkwa. N'abakulembeze bennyini kakati beefudde embwa. Waliwo omukulembeze gwe nalabye, aye mubaka mulamba, anzikakkanye kayogera ebigambo bingi. Ne ngamba oba abadde ayina kye yanywedde nga kugaki ekimuli obubi. Wano nno wasabidde babaka banne okukola ekituufu era ekibasuubirwamu so si kwekkiriranya. Bane kadi tebatuusa awazibu, tebatuusa wazibu, mukole ekituufu. Omuntu mumubuulire ekituufu, naye bwe munaaba mukolerera kaadi bana bagisaamu n'engoye ne mutambula muli bwereere. Namulabye ng'ayogera ne nga
ono nge byolozo byete bilinga bya wakobi abekobe tebogera bwe bati babantu bagezi enabya ogere bigambo bingi ayo yatuze no gambo edigulu inagulangule waliyo diguli ya mateka je bagula nechintu ekitononge ekyo nacho to kimanyi nti tebagula diguli ya mateka. Okuvomo baka Richard Rumuru ya saba waletewe weteke lyo kulonda akuliro luddo lwabula gavumenti banji bavuddeyo okumubojja ku luwonzi wamuno kumukuba ku nsolo botto gwe waonga yagamba nti kino yakisabye lwa kulumirirwa ggwanga lye so si mu bubi ngaba mu bwe bawanuza. Kavuma Ibrahim mukulembeze yakusakidde emboozi eno ku Rabbit MTV Community Report.